Nga Uganda ekyagenda maaso n'okulwanisa ekirwadde ekya Mukenenya, ebitongole ebyenjawulo byeyongedde amaanyi mu nteekateeka eno. Era ng'olunaku olwaleero ekitongole ekya USAID nga kiri wamu n'ekya World Vision biwaddeyo ebyuma eby'omulembe ebyeyambisibwa mu kukebera awamu n'okulwanisa ekirwadde ekya Mukenenya n'ebirwadde ebirala, nga bino bibalirwamu obukadde bw'ensimbi obuweerera ddala 350,000. Bwabadde ng'awaayo ebyuma bino ku ddwaliro lya Police Barracks e Nsambya, omukungu mu kitongole kya USAID Enomas Tanga agambye nti kino kyakuyambako nnyo mu kulwanisa ekirwadde ekya Mukenenya ekisimbye kuli ensangi zino mu bantu ba bulijjo awamu n'ekitongole ekya poliisi. Tuli wano mu makya gano okulaba nti tukwatagana wagumu ne Uganda Police Force okulaba nti endabirira y'abantu mu kulwanyisa HIV AIDS mu Uganda tukolera wamu. Iyo musawo ku ddwaliro lino agambye nti enteekateeka eno ey'okubawa ebyuma yakubayamba nnyo omukuza enkolagana yaabwe wakati wa poliisi n'omuntu wa bulijjo. Naffe nga poliisi tufunyemu kuba kati tulina emikwano mingi, ate kitwanguyira nnyo bwe tuba waliwo emirimu gyetwagala kukolerwa mu bantu ba bulijjo. Oyinza okusinganayo ate abalwadde abobadde oyambako wano bajja kukiraba nga kintu kyangu nnyo okukolagana naawe. Ate nabo kibayambye nnyo kuba emirundi mingi bajja wano tubajanjaba ne bawona. Ono era annyonnyodde nti amalwaliro gano gawa obuyambi eri abapoliisi awamu n'abantu ba bulijjo ku bwereere, ate nga n'endwadde nnyingi ezijjanjabirwa mu malwaliro gano. Obutafaananako n'amalwaliro ga gavumenti amalala, bo eddagala mu malwaliro gano balirina era basabye abantu okugettanira ennyo. Hairati Nakaweesa, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.